kamba chimikwana changi abanyumira senga ambasaliza abala basenga ambasaliza no ganti mbutofu huwa wawa senga tuletedde ekintu ekirimu omulamwa obanga nandi yagadde okubanga nange ekisobola okubanga nkikola n'olwaleero muganda wange mwanange obuwala hubu obulenzi tulokalire senga kuweereze guno omulamwa gugenda kuba gutuyamba fenna abasuubira okubanga bagenda kufumbirwa oba abafumbiddwa oba abantu abazadde ku baana mikwana jange naye nga tonnalaba video genda wala soko ojiweka like or subscribing or liking tusobola kuba nga tutambulira ku mulamwa mikwana jange oba abaana bange ab'obuwala oba mmwe ab'obulenzi ng'oli eyo olina mukyalawo nga n'okuzaala ozadde olina abaana oba omwana naddala omwana wo ng'akuze myaka 6, 7 oba 5 omwana oyo olowooza tategeera kigambo nti mama bali ku mulya ng'olowooza ng'oli ku mizigo omaze okubeera ng'oli muzigo gw'ozadde omwana tayimu ki gye mwandyezimiddemu omwana oyo n'atamanya nti mama ne taata bali mu kwezina kadde kike wanditeeseteese nodda onotwa n'ogamba nti mu butuufu ngenda kuzinibwa oba bagenda kunzina daada nawe notwa n'owulira ng'onyumiddwa ebigambo omukyala byavaamu oba sitayiro y'emmana engeri gyekaabamu gyemansula amazzi kubanga emmana omukyala yenaawoma emmana ekontola oba kutuyita okuswankula mu butuufu wanditegese tayimu ki n'oli omuntu wo nga neiba tawulidde ng'abaana bo tebawulidde nga sawundi tafulumye wabweru naawe n'ogamba nti mutuufu omusajja wanganzi woba otudde wansi katugeze omusajja ovudde ku mulimu okomyewo ewaka obudde bwa misana nga bukyali oli oyagala kuddayo osaving obudde bwonna obumali tayimu yonna ng'olina omwagalwawo naye nga mulina abaana wakati w'abaana babiri oba omwana omu oba basatu bonna bonna bw'oba olina mbutuufu w'otuula wansi igwe ng'otudde wansi okomyewo ewaka omukyala akuwadde kutuzza otukugumirira akuwadde katunda akamera akakuwadde akwaginza akoze buli kintu kyonna akuwadde kakiisi owulira omukira gusituse naye omwana ali mu ntebe ali mukulaba kationi mutuufu oyagala kugenda twala mwagalwawo mu kisenge abamu balina toddabo abalala balina single omu owuli yagala mutwala mu kisenge omusoso otolere oba abamu balina single omu naye ng'erimu kateni temwerabira okikola otya tayimu ki eyo gy'osobola okugamba munno nti nze bwe nkikola wenti nsobola okulya omuntu waye ng'abaana bange tebategedde oba abaana bange nsobola okubatuma ku dduuka oba basoosigala katyuni waabwe nenzina mama waabwe mu kimugunyu naye olowooza abaana baffe abo biki bibayigira ku mizigo gwe naawe omukyala tula wansi ogambe nti musajja wange waba nzina sigenda kusikina naye omwana oyo omuwa kifaananyi ki nga muli mu buliri taata akomyewo mama ayingidde obuliri abadde wabweru wanyumya ne baneiba oba ali mu kubafumbira kacyayi mama naye ayingidde obuliri jjukiramu memole gy'oba olekedde omwana wo kakodyo ki ke wandikoze oba ssaawa mmeka ze wandibaddemu omwana wo n'atazimanyako nti mu butuufu maama bamuzinye abamu bamanyi n'okudda ne baana bannaabwe ne batandika yeya nze nzannyanga maama nze nzannyanga taata olw'ensonga omwana oyo ayagala okuyiga taata kiri kye yakoze maama waliwo omwana omu mba atambulatambula n'abuuza munne nabuuza mami we naye gwe mami lwaki nze siina nze sisula na taata wange simanyi nze sisula na mwami wange ntie nanti taata paatu asula ne mama paatu taata Richard asula ne mama Richard mama gundi asula ne taata Letitia ne weebuuza omwana oyo ajja atya okuba ng'ategeera ebintu ebyo nti ye talina gw'asula naye nga naye bamuyita taata gundi tugezeeko lwaki ndeese kino ekibuuzo oba ekirowoozo kyange gwali eyo otegeke jangu mu comment section ogambe nzi we mba ndya mukazi wange nga tuli mu muzigo oba we twali tukyali mu muzigo namulyanga we bati tayimu 7:08 waliwo agamba nti anze mulya misana ng'abaana bali ku ssomero
Norecho mikwano. Bwengola wa fion senga ambasaliza na biyange. Tewela bila video juweka like o subscribe yenge o like yenge. Nsobolo kuweleza buliru naku echocha. Gwa ina neibau o ina mkwano gu. Muhite wiso mugambe. Sembira wano tusobolo kubanga tunyumiwa fena. Nenge bitoka biso sejenge. Tividium. Norecho mikwano. We video malo juwa ka like o subscribe inge o like inge. Yita mikwano guwa mugame chino chiva tulete de. Chino nga chiwo matenga chocha. Sindika sharinga munu muweleze kwa mugambe soko ulaveko. Banja wachari muziko. Banja subiru okufumbiru wango gina tandikira muziko. Sibuli omonti hatandikira maka. Geza ku okunonya. Kakodio chiko soolo kukoze sa omuakaru wawo. Nasima atete mwela vila. Ndiya basa javanyo mirobako vila kunduru. Umana mkuhu wala. Uwolie yu gandia wogamanti anzo msaja angandia sawa satuweze chilo olavana wawe base. Nenga gogamanti nze naimi kusawa bili obeye mwichitundu. Msaja angia komi umu wade akameli tuwa dembura mwloche mutofu njimi. Taimo chi yoso otuza wansu msaja wana mwogamanti oteke dwe nangu kundia. Kubanga nafa bachala. Ebisele ebisinga basaja bafeba birenga bachimanya. Antifetulu wa uo kwa gara. Nsobolo kuhima kusawa mwanani ugwe misana. Mwami wange ya komiyo, nenga tuina habana. Tuyiye yenge liyo ukodio, eyo kulia mwami wafi. Obaba sajia wafi, jiwa ino kutuli ila munga tuagati. Kubanga fetu wawo kwa gadabanake. Tulu wawo. Yusele singa febatu kwa nabu kwa njiwa tuigiriza, uigiriza. Aba sajia okubei langa fetu, so kubanga tugina mfilingi. Nisi wakufuna feeling, katugeze. Sawa nga, nga bireze chilo. Uluntani soku ima ima. Tani soku wafana nyo msati wanga zaku tekubele. Kuyo wafana nyo wangu nyo gira matu. Ulumpuli na njaga la kunyingira. Na yo msajja atani soku esika. Linda kabana. Linda kabana. Mwandi tude wansi. Note gira nti mchala wangu wabayumi. Ubu mwami wangu wabaya gati. Tuinza chukola tutia. Abana mafe ni watamanya. Ni watakola ambela. Jetu isemu wa ni wane wagama. Ninaboka bi. Kaba bigeze se. Kubango kuima kwa butonde. Atino kuzala chindu cha butonde. Mtu inoe teke duo kubango. Oina abano bango olimuzate. Na ye njimi. Mfunye obwagazi. Sajja wange mulaba wali. Abana wafewe wali. Mfunye feeling. Gulowoza. Kanono kalowozo. Gulowozo mwami yandizinye mchala we. Nga abana baze kusomero yandizinye mukyala we nga abana bebase olwo singa omukyala oyo ayima ennyo nga abaana bakyatunula olowooza ayinza kukola atya bisooka okubyemu akalowooza ako omukyala oyo ayinza kukola atya n'abasajja baffe imwe abaami baffe ab'ewaka obanga muli mu kaziko nga mulina abaana noonyayo olunaku lutwalako omukyala wo gye twandiyise lodge oba guest house oba woteri yona. Utuwaleke yu mwagaluwa u. Ngata genda kuono una kubulili wewaka. Aja kutio mwano kuloza nti mama afuka kubulili. Na yuko mchalo ya ina manzi manzi. Mutuwale kumgesti house. Oba jituwande ise lodge. Oba woteri. Omulire keyo akube kunduru yonna jamaze emiezi n'emiezi nga takuba ajikubire akuyiyirizo ensiki n'empya na wogamenti mchalo wange bina yu. Abadde abimanyi. Ne ogenda n'ogezesa. Omuchara, mumuzigo, nogezesa, omuchara sile kwini, guo kwanyi wawelu, nomutuwala muloji. Ajia kukubira kalululo zendi mchara utabimani. Mfunenga ya akadi mumwezi, oba miezi nga jijo, ufune ya akadi umutambu zeko. Asogulo kubanga na yao mse chintu. Noreche mkwani, tuwele ya kuwa video kalaike, o subscribe inge, o like inge, o share inge. Tusogulo kubanga liyeyo, avira mbuzofu aima aima. Tuinatai mje tutuka nga tunatirugena mchibada. Omuchara natuko gena mchibada. Nengo muyimo gumu suseko. Namale wakati wenaku. Tana unga gena mchibada mweyo wichi. Omuchara akole ya mwe bintu wano wamanga. Visele visinga wa mwuru utolubeda vualuma. Abalalaba ima ima nyo. Abalalaba fuwa fuwa. Omuchara na ima. Na uliranga iye njini avula kwe ya ambuli leo wachiti. Haba mba kuwa tenezi bilingani avula kujefokota yewefokosi. Omusajja ngori momozigo. Tuwa lovu.
obudde bwo mukwano twala obudde bwo okutegeera mukyala wo biki ebimunyumira biki ebimuwoomera biki ebimusanyusa kubanga gw'oli eyo ozadde wazaala mwana wabendi wamuwasa myaka 22 oba myaka 18 gw'olya bw'oli tomanyiko naye ki kimusanyusa ye ng'omuntu noonya yakadde onoonyeeyo kikyekyo ekimusanyusa oba biki ebimuwoomera nasobola okubanga akutegeera kubanga tuli mu mizigo tulina abaana b'abaneiba tulina baneiba baffe tulina abaana baffe tulina abantu abatuliraanyeewo owulira oyagala kusikina owulira ng'oyagala kusikina osikine n'omusajja wagaye nti mukyala wange asikina owulira nti oyagala omusajja akuzine awulire ku mmana weesooza naye otya okugisobozesa lwa nsonga egenda beera ng'evaamu amazzi abantu batandika owulira tototo abaana batandika okwemulugunya nti maama ata tajja kuba yakafuluma omwana ayingira ekikumi agenda sanga obuliri bujjudde amazzi abuuze ati mami mami dadi akuyiridde amazzi oba mami ofuse ku buliri ebyo byonna bibuuzo eri abaana baffe naye nga ggwe olina okuyiiyaayo obukodyo obuleetera okuba nti abaana tebategeera ti maama bamuzinye ebireetera okuleetera abaana obutategeera nti taata yazinye maama kubanga si buli omu yenna azadde mpya azaalidde mu maka bangi bazaalidde mu nsiko mikwano gwe noonyereza kakodyo kako naye ng'akakodyo akaliwo akakyasinze tayimu yonna osobola okweriramu ne mukyusa enzikina n'ensooza y'emmana naye waliyo akakodyo kosobola okweyisa n'ozuula mukyalawo nti amanyi buli kakodyo funayo akadde omutwaleko wabweru gy'otwala basire kweni mutwaleyo ojja kumanya nti maama nakanja kaabikkidde bingi mu ngoye zo abaami baffe tulina bye tuyoya tulina bye twetaaga naye ne mutukuumira mu mizigo egyo olw'okuba tulina abaana mikwano gyange abaana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi genda mu comment section wandiikamu kyonna kye weetaaga ogambe nti senga masaaliza ze nandyagadde oyogere ku kino waliwo ggwe ky'omanyi ng'otyo kigamba bbaawo naye senga naakyogerako wano ojja kukwata essimu y'oyita omwagalwawo oba oteekeko na TV ya musenge omwami yasobola okulaba omulamwa gwo naawe kwonerawo ddala mwami wandikikozeeko oti waliyo abaami baffe n'atuuka nti ye asobola okukola okukwana n'atasobola kubaako ky'agamba ate nga gwe wandiyagadde abeeko ky'agamba genda mu comment section buuza ekibuuzo kyo era oyagale tukyogereko era ngenda okuba nga nkyogerako nga weekyetaaga tebirabira okusubscribinga likinga sharinga comment section tujirabira kona mukade tekerawo gin